drone okuwamba Jakaana Nadduli kyaddaaki munnansiko era munnakibiina kya NRM taata we amanyiddwa nga Hajji Abdul Nadduli alinnye mu kyoto. Mumpe omulambo gwe oba mumpe nga mulamu. Ate ye omukulu Norbert Mao avuddeyo mu bukambwe obw'ekitalo n'ayogera ku nsonga z'okuba nti ye ng'omuntu yasazeewo ate n'asayininga okuba nti Paalamenti yeyina okulonda omukulembeze addako ku gwanga erya Uganda. Yes, ku PROJOURN Media tugamba gwe najo sinzira okubanga te kumukutu kwoli tubebaza abantu baffe ab'enjawulo mwe bali kubanga musubscribinga mwe bali kubanga te mukommentinga endowooza zammwe kadde kamawulire nga bulijjo Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Uganda, South Africa yonna kata gye musinziira okubanga ate ku mukutu kwe muli tubebaza ejo jonna gye mutuusaako. Engalo tutandise n'omukulu Norbert Mao mwatu ate bwe yavuddeyo n'abanga ate ayongera okukkaatiriza ensonga y'okuba nti ali bumu ne Gen. Yoweri Tibwabura Museveni. Omukulu Mao kyaddaaki emabegakaawo waliwo akabinja akamu ekibiina kya NRM wekavuddeyo ne kamutwalira reports ez'enjawulo era nga kamubuuza ku nsonga y'okubanga bataganjula constitution ey'eggwanga erya Uganda. Omukulu Mao n'agamba nti ensonga eyo tulina ogikwasa amaanyi era constitution eyo eyina okubanga etaganjulwa era mu mbeera eyo ye nga Mao atunuulidde ekifo ky'okuba nti at least president addako ayina kubanga alondebwa paalamenti so si kulondebwa abantu bano aba bulijjo. Ekikolwa kino kikya debatingibwako naye ng'ate buli omu yeewuunya omukulu Mao eyali atugamba nti wa opposition ate okuvaayo n'akola remarks ezo oba statement ezo okulagira ddala nti ayagala omukulu Tibwabura oba mutabani we abenga asigalira ddala mu ntebe olw'ensonga nti fenna tumanyi nti Paalamenti abantu abasingamu obungi ba kibiina kya NRM. So mu mbeera eyo bwe basalawo nti Paalamenti erina okulonda president addako mwatu oyinza okwekanga ng'ate mwatu era abakulu be bakomyewo okubanga ate bafugira ddala ate omuntu wa wansi baba bamuggyeko eddembe lye erya bulijjo. Mu mawulire amalala ate mwatu obudde bwo bweyongedde okudda ku bunnaabwo oluvannyuma lwa munnansi ko era munnakibiina ki NRM Hajji Abdul Nadduli bwe yalinnye mu kyoto n'asaba ebitongole ebyokwerinda bimuwe mutabani we amanyiddwa nga Suleiman Jakaana Nadduli oba mulamu oba mufu. Jakaana Nadduli ono yakwatibwa ab'ebyokwerinda gye buvuddeko ku nsonga ezitannategeerekeka era n'atwalibwa mu kifo ekitamanyiddwa. Nadduli agamba amaze okwogera ne bekikwatako ku nsonga eno n'abategeeza nti talina kyayagala kumanya kirala okuggyako okumuwa omwana we oba mulamu oba mufu oba bamuwe omulambo gwe. N'agamba nti byonna tayagala kumanya ye ngagye ayagala kimu mutabani we. Tulinze tulabe biki ate ebinava side eyo naye nga ffe kyetugamba nti ku PROJOURN Media tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga lyatu erya Uganda era nga tugamba nti likinga, commentinga mwatwera osubscribinge.